Mutabani Zaake. Ani kyali kugundi, kyali kugundi. Kyali kugundi. Ogamba otya? Bwana. Ye gwe Nantaba? Eh, nze Nantaba omutuufu. Eh, eh. Kati ki ekiriwo? Nantaba original. So oli Tuli so excited, tuli happy, omuntu waffe avuddeyo, kyekisinga obukulu saawa zino. Wawulira otya nga omuntu ogwayimba naye bamukutte? Nawulira bubi nange, natya ng'omuntu nga ntidde, endowooza nzaddako, naye nga saawa zino ndi happy akuba avuddeyo. Akayimba ogenda kesonyiwa? Ah, ah, ate kakyatambulira ddala. Abasinga dde bagamba muno kano muli mu kabadi ka kutunda luyimba lwammwe. Kabadi si kabadi, kubanga omuntu bamukwata, naffe twatya, naffe batukubirako ku masimu. Si kabadi konna, kubanga nange kenyini ng'omuyimbi natya, naye oluyimba lukyaliwo ate lukyagenda mu maaso, kubanga nze Nantaba gwe bayimba. Ekigendera ky'oluyimba olwo kyali kuki? Was a love song, kunyumirwa, advice ku bakyala bonna. Omaze ebbanga ki ng'oyimba mu nsiko y'okuyimba? Natandika kuyimba ne Magoba. I think now I'm making one full year ne project ya Nantaba n'olupya olwakafuluma tugumye. Eh, Oli single, oli ki? Nze ndi single. Eh, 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 kale. So far inayo nyimba mmeka? Naye ennyimba nnya kati, naye olwokuna kati olupya. Naye nga Tulumye. Mwazo nyimba mulimu omulala gwewayimbyeko erinnya. Ate nayimba kwani bannange, kubanga ennyimba Sooka zonna oyimbemu, banza olowooza si yeggwe. Ah, ah, yenze gwe genda olabe bulungi yenze. Tuweemu layini emu. Layini emu nga gwe Nantaba. Sibula. Linalokoti oluyimba lwo olukuswaza. Muga Katonda mukulu, bwe mbanga mbeera ntaba nange era ng'omuntu muli munda nfuna obuswandi. Obuswandi buli luddawa naye nga wakolamu? Obuswandi buli Sigenda kuteeka wansi kamera kubanga.